amanya nze tibironda Steven Bujingo nze manager wa Bululi Bululi bwebadde maze emyaka 8 nga teitanga ko mu kibinja na iki na single cola chanfu kama nja kuno mwaka wa 2 kweko saba na bwaka target yange yali yakulaba anti mwana azanya nga afirira esazali kwa kuno mpira ya masaza so tugenzo okulabanga abana bwaka bakolira dala ekitu era bibatusa kuwanguzi. So abantu bebululi tulina okuba basanyufu buli mwana abadde mu kisaawe muno omusabadde mwana wa waka era ndowooza tuli basanyufu nnyo tusabire tulabe nga kwota nayo tusobola tugenda kweterezaamu ensobi zetubadde tujja tukola okusinga mu bakisi zaffe bakeria zaffe mbadde bulungi tugenda kuddayo training tulonge tutuule n'abantu baffe bonna okulaba nti buluuli tugituusa ku buwanguzi kuno twagala buwanguzi nga kulembeze nga kulembeze sikintu kyangu kwazira kubadde kukolera wamu tubadde tukolera wamu ne timu n'abawagizi baffe bonna mu Bululi buli muntu yenna abadde ateekayo amaanyi ge gonna okula nga tusobola okuwangula ekibinja kino. Manya nze Sibo Peter kochi wa Bululi sasa sizoni iri yali mugumu tuli basanyufu nnyo ndi musanyufu nnyo nga mtendesi wa sizoni eno wala timu yaffe abalenzi bange bakoze omulimu ali tubasuubira kubanga Bululi badde maze emyaka 8 nga teitangamu mu kibinja so tukoledde wamu olukiiko n'abasambi wamu tugezaako nnyo wadde tewali n'akaseera katono nnyo naye tugeza kugatagata kufuna ttiimu nga bwe mugiraba tusobola kuyisa mu kibinja kino kyaleero kutwaliza wamu kibinja kibadde si kyangu kuva mu ntandikwa tubaye tugeza kubeera ku ttoopu naye era newaijawo kibadde ekyo kompetishoni y'amaanyi nnyo buli ttiimu mpaka dakika esembayo ibadde erina omukisa gwekuyitayo buli ttiimu ibadde erina omukisa gw'okusigalayo mu kibinja naye olaba tusobodde kuyitamu naye ekibinja tekibadde kyangu kutwaliza wamu bavuuka ja tugenda kwongeramu tulina namba oba department zitulina bade usinya si nzibu nnyo bade tufunye obuzibu bwa maanyi naye kaseera kano tugenda kwetereza ku bbanga lino lisigadde wetunaludda kukoma bwe tujja kuba mushefu nnungi nnyo nasuubiza era tujja kuba bulungi nnyo katugende twetereze mu kaseera kano tugenda kufuna abalenzi mulimu abalenzi bapya tetwalekawo naye bade ndoza balina ebizibu byetusobola kubya sikubakomyawo mu skwadi twetegeka bulungi tweyanziza tweyanzege sala zonna zembadde mutuweereza eyo gyonna gye muli tuli basanyufu nnyo era tubaweereza nafe obuwanguzi obwo musanyukire wamu n'abaana bonna abasanyufu era tusaba tweyongere bweyongezi twetaaga nnyo okukwatira wamu eno ttiimu sizoni eno tusobole kutuuka ku buwanguzi 2-2 neyanziza neyanzege abawagizi baffe bonna n'abadde batuwagaliza ng'abaana Bululi Ssaabasajja Kabaka awangale. Nze Kirumira Festus akulira enkambi eno ey'enjeru obudde buno ate nze mumyuka wa ssentebe ow'ebyekikugu olwaleero tumaliriza ekibinja kino eky'amasengere nga ttiimu bbiri zimaze okuyitawo ttiimu ya Bululi yakulembedde ekibinja kino n'obubonero 8 neddirirwa ettiimu ya Singo n'obubonero 6 mu kibinja kino ezo ttiimu ebbiri ze zigenze ku kota final olunaku lw'enkya tutandika okufuna ekibinja kya Muganzirwazza okutandika ne saawa 4 era tubasaba nti ttiimu eziri mu kibinja ekyo zituuke ng'obudde obutasukka saawa 10 kitusobozese okukola enteekateeka ennungi mpozi tulinamu kye twasaba amatiimu agatuuka one tebeerabira ebbaluwa abazanyabo kwe babakeberera kwe babagemera bajje nazo ekyokubiri twetaaga abazanyi abo bokka 16 ne b'ofiisho bana betugenda okukkiriza okuyingira mu kampu era okukebera kwaffe kugenda kubeera ku geeti tukkirize abo bokka abasaanidde abana balina ebisaanyizo byetwagala bajje mu kampu abo bonna abalala tetujja bakkiriza kubeera mu kampu. Twebaza Katonda nti ekibinja kino tusobodde okiyitamu nga tetufunyeeyo obuvune mu bazanyi buli awo butiisa bwetaaga ambulance era twebazanya abasawo b'amatiimu agabadde mu kibinja kino nti bajjanjabe bulungi abaana tetulinayo incident yonna gye tufunye. Twebaza FUFA Olwanjeru Technical Center nti etuwadde embeera ennungi tufena tusobola okukunganya amatiimu gonna ne gajja mu kifo kino kimu ne tusamba omupiira gwaffe ne gugwa bulungi. Ekirala twebaza abarefrees abalamudde ekibinja kino nti balamudde bulungi nnyo
tetunafuna yo timu yonaye kwa saba referees nolo chiba referees nabo tubebaza nti omutindo kwebala mulide empakaza fezi sobo doktambu kwa ugrunji.